sotunule waguru kununulimo kwa fefeno kusembete. Program Manyebiro tewetaga kujisubwa tula tuige tula tuige mukama fe mwebaza kubanga olimuliza kukisera kino era omulabi nga tuyiga ekigambo kya Katonda kansabe omwoyo atuyambe tuleme kutabulatabulwa mu kiseera kino kubanga kitukuvu mukama Katonda kitaffe Yesu Kristo omulokozi waffe n'omwoyo omutukuvu omuluŋŋamya nkukoowa olujje gye tuli mukama nga tuyiga ekigambo kyo beera omukisa eri awuliriza ate obeere omukisa n'erinza ayogera kubanga bino si byange naye bigambo byo byewayisa mu bannabbi tulyoke tubiyigirize kanisa olw'obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo omukama waffe. Ekyokuyiga kya leero kiri mu bunnabbi obusangibwa mu kitabo kya Lubereberye essuula 27. Buno bukwata ku maka ga Ssaalongo ne Nnaalongo Isaaka. Wasswa wange Kato wuwo gwe mutwe gw'ekyokuyiga. Ssaalongo Isaaka mutabani wa Ibrahimu olunaku lumu yawassizibwa bamuwassiza omukazi omulungi ayitibwa Lebbeeka. Lebbeeka okufaanana ne ssengaawe Saala. Lebbeeka yali mugumba nga Saala bwe yali. Era abantu bano Isaaka n'afuna ekirabo eky'obugumiikiriza n'agumiikiriza mukazi we. Abafumba abangi nga kitulema ye yagumiikiriza mukazi we okutuusa ebiseera byatuuka mukama n'abawa abaana nga balongo ate nga balenzi omulundi gumu. Abaana bano okusinziira mu bazadde baabaawulamu Wasswa n'abeera wa taata Ssaalongo ate Kato n'abeera wa Nnaalongo. Naye nga nabo tebakigendera wabula enneeyisa y'abaana bano ye yaleeta ensonga eyo. Essuula eno eya 27 erimu biki ebyavaamu? Ngenda okusoma kuva ku lunyiriri olusooka. Awo Yakobo n'agenda okuva ku lusooka. Awo Isaaka bwe yali ng'akaddiye ennyo n'amaaso ge nga gayimbadde nga takyayinza kulaba n'ayita Esawu mutabani we omukulu n'amugamba nti mutabani n'ayanukula nze nzuuno. Isaaka n'amugamba nti laba nkaddiye simanyi lwe ndifa kale kaakano kwata by'oyiza omutego gwo n'obusaale bwo ogende mu nsiko onjiggireyo omuyiggo onteekereteekere ekyokulya ekiwoomu ennyo kye njagala okindeetera nkirye ndyoke nkusabire omukisa nga sinnafa. Omusajja ono akaddiye okaddiwa nno nagwo mukisa gwa Katonda
okadiwa agwogerako mu tteeka ery'okutaano. Tikitaawo ne nnyoko obasangamu ekitiibwa olyoke owangaale. Ennaku zino abaana bangi tebakyatya babasinga, tebatya bazadde waka, tebatya bantu bakulu bebasanga mu makubo, tebatya bagenyi bajja waka. Ennaku zino abaana tebakyatya dda abasomesa abasomesa. Kyebuva obubeera obwegugungo nga bungi mu masomero n'obujeemu nga bw'amaanyi mu nsi yonna. Ekitegeeza n'obuwangaazi bw'abaana bano bugenda kubeera butono ku nsi olw'obutawulira. Naye Isaaka yali ng'akaddiye takyalaba. Kakati atuma omwana w'omukulu n'amugamba nti, genda mu nnimiro, genda mu nsiko, onjiggireyo omuyiggo, oleete ennyama eyo njirye ndyoke nkuwa omukisa. N'olwekyo omukisa gwa Isaaka gwe yali ow'okuwa omwana w'Esawu, Esawu kitegeeza ow'ebyoya ebingi, gwali gwa kuva mu bikolwa olw'okukkiriza. Mu bikolwa yandikoze era yandiweeredde omukisa ogwo ng'akkiriza era n'akola kitaawe kyamugambye. Gwali gwa kakalu, ensolo zibeera kumubula, ate omukisa teyandigufunye. Tine Rebbeeka yali ng'awuliriza Isaaka ng'agamba mutabani we omukulu. Awo Esawu bwe yagenda mu nsiko okuyigga omuyiggo aguleete, Rebbeeka n'agamba mutabani we Yakobo ow'okubiri nti, mpulidde kitaawo ng'agamba muganda we Esawu nti, ndeetera omuyiggo nteekereteekere ekyokulya ekiwoomu obulungi nkirye ndyoke nkusabire omukisa eri Mukama nga sinnafa. Kale nno kaakano mwana wange, wulira kye nkugamba. Genda eri ekisibo ondeeteremu embuzi bbiri ennungi, nfumbire kitaawo ekyokulya ekiwooma nga bw'ayagala, okitwalire kitaawo akirye alyoke akusabire omukisa nga sinnafa, nga tannafa. Maama yayina endagaano gye yali awulidde ng'omwana oyesawo si yagenda okuba omusika. Mu nteekateeka y'obulokozi eyali eragiddwa Ibulayimu ne Isaaka, Mukama yali agiyingizzaamu famire eno kubanga baali bagenda kubeera bajjajja ba Yesu Kristo omukulu w'okuleeta obulokozi. N'olwekyo maama yalina ebyamutuukako. Olwaleero njogera nga lunaku lwa bamaama, naye bamaama abo bajjukira nnyo ebibatuukako nga bali embuto ne bwazaala abaana kkumi. Buli mwana aba amanyi ekizibu kye yalina ng'ali lubuto n'engeri gye yazaalamu omwana oyo. N'olwekyo omukyala ono bwe yali olubuto yafuna obuzibu nti abaana baalwanaganira mu lubuto olwo, ate omukazi mukulu akaddi. Naye n'agenda yeebuuza ku Mukama. Mukama n'amugamba nti omuto y'alifuga omukulu. Ekyo kiba kitegeeza nti Isaaka oba yali yeerabidde oba gwali mukwano ogw'okulyanga ennyama enjigge, teyassa mu nkola kigambo ekyo. Kyeyava asalawo n'omwana n'amugamba agende ayigge. Kisoboka okuba nga yali akema Mukama alabe ng'omwana ono anasobola okubeera omuyiggo olwo aba abuusabuusizza Katonda bye yabuulira amaka gano nga Rebbeeka ali lubuto. Rebbeeka agambye omwana we w'abeera awaka nti, gwe togenda kuyiga, genda mu kisibo kya kitaawo oleetemu embuzi bbiri, ozirongo ozindeetere nze nzirongoose alye
enyama jayagala songa olibwe yabadde agamba Esawu yamugambye Esawu era yabateekateeka enyama eyo osanga enyama y'omunsiko yalina omulimu munene ogusinga nga ye yennyini Esawu yajja okugusobola awo tetumanyi naye omwana mulenzi ono maama wamugambye tugenda ondeetera embuzi bbiri embuzi ebbiri zombi zisonga ku mulokozi waffe Yesu Kristo embuzi ze baasabanga era ono ze yaleeta tezaali nkulu zaali nto kubanga entebeera ne nnyama ngunvu ti Yesu Kristo agenda kubeera saddaaka yaffe ng'akyali muvubuka nga tannaba kuzaala kubanga embuzi zino zaabanga tezinnaba kuzaala ate era embuzi zino ebbiri singa tututte omusajja ono Isaaka okubeera Katonda emu kyekimu ekyokkumi n'endala kyekirabo bulijjo nga tujja ku kkanisa eri Rebbeeka Rebbeeka atusaba tuleete ebirabo n'ebitundu by'ekkumi obutakoowa ng'omukisa Mukama gw'atuwadde Rebbeeka bw'abadde atuma tatumye mu bweru Yakobo agenda apakase aleete ennyama eno naye atumye mu kisibo kya waka ekisibo kya ky'omusajja ono kye yateekateeka Isaaka ekyo kyemuba mmanya nti Mukama bw'atutuma okuleeta ebitundu by'ekkumi n'ebirabo ng'akozesa ekkanisa abaatutuma mu nnimiro ye kubanga ensi ya Mukama n'okujjula kwayo era atutuma mu bisibo bye bwe bunnabbi obusangibwa mu kigambo ekyo abantu b'ekkanisa bangi baagala okuwa ebitundu by'ekkumi mu bwesigwa naye ebirabo tebiweebwa mu bwesigwa abawanika kino kye njogera mu kimanyi embuzi zino zaali nto kitegeeza zaali zenkanankana n'olwekyo nga twagala okufuna omukisa obutafuna kikoliwo kisangibwa mu Malaki ssatu tuteekwa okuleeta ekirabo nga kyenkanankana n'ekitundu ky'ekkumi ekyo kijja kubeera mukisa gye tuli kubanga ne mu ndagaano empya Yesu bwe yatuula ku gwolezo omukazi n'aleeta ekirabo omukazi y'ekkanisa kitegeeza ggwe nange omukazi omukadde ono yaleeta essente bbiri sente zino zaali zenkanankana emu emu ziyitibwa minti emu emu so si mapeesa ga ngoye ng'ababuuliza abamu bwe babuulira nzivuunula eyo eyakisosonkola eyogera amapeesa naye nga peesa peso kitegeeza essente eza South Africa essente ezo ze ziyitibwa peso kati Abawarabu abaasooka okujja wano baakozesa ekigambo peesa nga boogera ekigambo ky'Oluswayiri peesa kiba kitegeeza ssente n'olwekyo essente ezo zaali bbiri omukyala n'aziwaayo nga zenkanankana n'emu yali ya kitundu kya kkumi n'endala ya kirabo ng'oggyeeko ebyokulya by'ataalina omukyala ono yasinga abatodde ekirabo ekimu n'abatodde ennyingi naye nga bajje kubibafikira n'okyoyo ky'abooluganda olw'okubanga bano gwe musingi gw'ekkanisa Isaaka ne mukazi we tulaba nga omukyala atumya embuzi bbiri ento ezenkanankana naye Yakobo
n'ayagala okuwakana. Awakanya nnyina. Ng'amulaga muganda weesawu omusajja w'ebyoya. Enkula ye ya njawulo. Ebyoya tumanyi nti bibeera ku mikono n'amagulu naye bibeera kuba bya basajja oluusi ne mu kifuba. Bw'atyo Esawu yali afaananye kitaawe. Songa ono Yakobo yali muweevu. N'agamba nti bw'anampeweetako taata, siifuuke mulimba gy'ali ne nfuna ekikolimo mu kifo ky'okufuna omukisa. Kiraga obwegendereza bw'omwana ono. Agezaako okujjukiza maama ky'omukisa ngwagala, naye ate okulimba taata nja kufuna kikolimo. Singa abaana bafaanana bwe bati, abaana abawombeefu nga Yakobo bwe yali. Naye Yakobo ate erinnya eryo litegeeza bukumpanya. Ky'ova olaba ng'oluvannyuma bwe yasisinkana Mukama waffe, erinnya alikyusa n'afuuka omulangira wa Katonda. Leero amannya gaffe ge tufunye mu nsi, Yesu bwe tunaatuuka mu bulamu obutaggwaawo waakugakyusa. Buli omu akuweebwa erinnya eritamanyiddwa muntu mulala yenna, naye nga limanyiddwa ye yennyini aliweereddwa. Awo Yakobo n'agenda, yali ayagala okugaana. Naye nnyina n'amuddamu nti, ekikolimo kyo kibe ku nze mwana wange, wulira ekigambo kyange ogende ozireete. Ekkanisa erina byekulumiriza okuleeta, newankubadde oluusi nga tobitegeera, ne gye baba biteeseza nga tewaliyo, kyokka nga walonda omubaka. Gw'omulimu gwo kubigondera. Bwe bibeera mu ensobi, ensobi tegenda kubeera iyo, naye ensobi eribalaba abateesa. Ate tukakasa nti bakulemberwa mwoyo, tebatera nnyo kuteesa lwa bubi, wabula era lwa bulokozi waffe. Kyawo Yakobo n'agenda, mwana muwulize, bwe bamutuma agenda. N'azikwata n'azireetera nnyina. Nnyina n'ateekerateekera Isaaka ekyokulya ekiwooma nga bwe yayagala. Lebbeeka n'addira ebyambalo ebisinga obulungi ebyesawo omutabani we omukulu, ebyali mu nnyumba n'abyambaza Yakobo mutabani we omuto. Era n'addira n'amaliba ag'embuzi n'agamwambaza, n'emikono n'ebitundu eby'obulago ensingo ebiweweera. N'alyoka addira ekyokulya ekiwoomu n'omugaati bye yafumba n'abikwasa Yakobo mutabani we. Omukyala ono yayagala okwerwanirira. Mirundi emeka ab'ekkanisa gye twagadde okwerwanirira oba okulwanirira abantu baffe, naye ng'enkola entuufu n'omukisa twagufuna dda? Ekkanisa sekiva ziteesa, nze ziddira ku kigambo kya Katonda ekyaggwedda, Yesu n'ayogera nti kiwedde, ate ne zitandika okuteesa eby'okwongerako. Singa obuuzizza abantu abasinza ku Sande, lwaki batusinza ku Sande, ng'okibuuzizza abakulembeze b'enzikiriza eyo, bajja kwogera ebigambo bino nti, kubanga Yesu kwe yazuukirira. Yadde boogedde ekyo nti Yesu kwe yazuukirira, naye tebalina kigambo na buyinza bwa kuggyawo ssabbiiti ye balyoke bateekewo Sande, kuggyawo okubatiza kw'okunnyika balyoke bateekewo okumansira. Tusaana okuyiga nga tuyigira ku bwesige omuntu bw'ateekwa okubeera n'okussa mu kigambo kya Katonda. Enteekateeka yateekebwateekebwa mu ggulu oba ssabbiiti oba mateeka ga Katonda oba kubatiza. Enteekateeka yateekerwateekerwa mu ggulu si ku nsi. N'olwekyo tetwagala era tetugwana kumanyira Katonda mu nkiiko zaffe ne mu kuteesa kwaffe. Ffe tukole bye tusuubira tibiyinza okutuyamba. Isaaya essuula ey'okuna yagenda okulaba nga abakazi musanvu balyeriisa, balyenywesa ne beeyambaza, naye nga bayitibwa bakristaayo. Leero
Ekanisa nyingi enjigiriza zitwala zaabwe nezitwala obutukuvu bwabwe soso bwa Kristo. Nezeriisa ekigambo kya Katonda nga kyabwe sosi kya Katonda. Nezenywesa sosi Katonda. Ne Yesu gwe basinza nga si oyo wabula ba Kristo ab'obulimba. Waliwo okusala omusango kubanga abantu bano basalirwa dda omusango. Ng'oyagala kisoma kubamenya amateeka ga Katonda nga ate bakulembeze kiri mu Daniyeli 7. Onyola 25 okutuusa ku 29. 29 lugamba. Tinaye omusango gulibaawo era okufuga kwe kulimuvaako emirembe n'emirembe. Ekyo kitegeeza tojja kufugira wamu ne Katonda olw'okutyamya enteekateeka ez'okuzzaawo obufuzi bwaffe bwe twafiirwa mu Adeni. Nsaba Mukama atuwe omukisa okwenenya n'okukyuka obutamanyira Katonda ng'omukyalo ono bwe yamanyira Katonda ng'ate yamubuulira dda ate naye n'ateekateeka enteekateeka eyamuleetera okuba omulimba era omukumpanya. Byonna byakoze bya kikumpanya. Katumale okulaba amakulu n'obunnabbi obuli mu byambalo by'Esawu. Esawu yali mukulu w'omwana ono Yakobo kubanga ye Wasswa. Kakati ya muga, mama aleese olugoye olw'Esawu. Ekyo kitegeeza bwe tubanga tunaagenda ewa Katonda okutuwa omukisa tusaana kwambala butukuvu bwa Yesu Kristo mukulu waffe. Kubanga yafuuka omuntu oyo ye mukulu waffe Mukama waffe. Ensonga y'okubiri addidde amaliba g'obubuzi bwe yabaaze n'agateeka ku mikono gya mutabani we. Ekyo kitegeeza emikono gyaffe gyayonoonebwa ekibi. Saddaaka n'obutukuvu bwa Yesu Kristo bwe busobola okugifuula ekirabika obulungi mu maaso ga Katonda. Ne bwe tuba tumutwalidde ebirabo tetubitwalayo tulyoke tulokolebwe, naye olw'okubanga yatulokola dda ate byonna nga biva gy'ali kye tuva tugwana kugenda na mikono Yesu Kristo gy'anaazizza n'omusaayi gwe era nga gifaanana n'egigye egitalina kibi. Ensonga y'okubiri agambye obulago. Obulago tumanyi nti bwe bulamu bw'ensolo era bwe bulamu bw'omuntu. Bayibuli kyeva eyogera mu Isaaya 1:18 nti bw'onookolanga obulungi onoolyanga ebirungi eby'ensi naye bw'onoojeemanga onoolibwanga n'ekitala. Kino kyategeeza ki? Ekitala kye kyatemwangako era Abawarabu bakyakikozesa okutta abantu ababa basobezza amateeka g'ensi eyo n'amateeka g'eddiini. N'olwekyo bw'agamba nti oliribwa n'ekitala, ffenna abaajeemera abateeka ga Katonda mu buwangwa twandibadde tutemwako ensingo. Y'ensonga lwaki ensingo y'omuvubuka ono yayambazibwa ebyoya by'embuzi. Kitegeeza ensingo zaffe obutasalwako obugonvu bwa Yesu Kristo bwe bukka obuyinza okutulongoosa ne tubeera batukuvu ne tubeera bagonvu ne tusobola okulyanga ebirungi eby'ensi eno n'eby'ensi egenda okujja olw'okukkiriza. Omwana ono yakwata ebyokulya n'abitwalira Mukama waffe kyokka ng'embeera ye ekyuse. Akawoowo ng'awunya nga olw'okuba ayambadde ebyambalo biri ng'awunya nga mukulu we Wasswa. Ate n'omubiri gwe nga nagwe gukyuse kubanga gwali gufuuse gwa byoya nga takyalina kimutiisa genda
abooluganda, Yesu Kristo byonna ebitulema abimanyi era yabitwala n'agenda afa ku musaalaba. N'olwekyo tewakyali kitugaana ogenda n'obuvumu eri entebe ya Katonda ng'omwana ono bwe yagenda n'obuvumu eri ekitanda kitaawe Isaaka kye yali yeebaseeko. Isaaka n'abuuza mutabani we, kinga ogifunye mangu, kuba yamuyita gwani ayingira. N'agamba nti nze omwana w'omubereberye Isaaka, n'erinnya lyakyuka. Y'ensonga lwaki abakyala bwe bafumbirwa babbaabwe ne bafuuka bakama baabwe, abakyala amannya gaabwe gakyuka. Oba tokyamuyita nakatudde ani ani, naye otandika okumuyita mukyala gundi. Ne Yakobo olw'ebyambalo by'ayambadde ku mikono, ne kanzu gy'ayambadde eya mukulu we, ne ku nsingo, n'erinnya likyuse. Mukama waffe bw'atyo bw'akyusa amannya gaffe n'agafuula ng'agage, kyetuva tuyitibwa Abakristaayo. Ffe abaazaalibwa mu kwonoona era mu bubi twandibadde tetuli Bakristaayo kutumibwa linnya lya Mwana wa Katonda atalina kibi. Ekyo kitegeeza nti omusango gwaffe yagutuggyako era n'atuwa obutukuvu bwe. Ekyo kitegeeza twagattibwa naye mu bufumbo, mu kubatizibwa, mu kufa kwe, ne mu kuziikibwa kwe, ne mu kuzuukira kwe. Pawulo kyava awandiika n'agamba nti kati tutudde naye mu bifo eby'omu ggulu, entebe zaffe gye ziri ze yagenda okuteekateeka. Ekiseera kyonna tujja kumutuukako kubanga kwe kwagala kwe. Ambuzo gufunya otya amangu bw'otyo? Yali amanyi ekiseera omuntu ky'atwala ng'agenze okuyigga. Mukama Katonda wo yampadde omukisa. Yakobo twebuuza omwana ono lwaki tagambye Katonda we? Kubanga Katonda we yali sitaani bulimba. Yali tasobola kwatula nti Katonda wange yagulukize enteekateeka eyo teyali ya Katonda. Wabula agambye nti Katonda wo yagumpadde era n'okwo kubadde kuwaayiriza. Katonda w'ono yali si yakikoze wabula maama we. Awo Isaaka n'amugamba mutabani we, nsembera wendi mutabani, nkukwate gontegeere nga ggwe mutabani wange. Yakobo bwe yasembera wali Isaaka kitaawe, bwe yawulira n'agamba nti eddoboozi lya Yakobo naye emikono gy'Esawo. Awo n'obuzibu bwebuze anaamuzuula. Emikono agikutteko gya byoya gya Esawu. Naye ate bw'agenze okuwulira akawoowo n'eddoboozi ly'ayogera ng'ate by'Esawu, ng'eddoboozi lya Yakobo, naye ate emikono n'ebyambalo nga by'Esawu n'akawoowo ka Esawu. Katonda tayinza kutukkiriza okujjako ng'obutukuvu tugenze na bwa Yesu. Era bw'atuyita, bw'akuyitanga. Katonda n'amala kubuuza nti erinnya lyo gwani, ng'oyagala okubaako ky'ofuna mu mikono gye, omuddangamu nga Yakobo bwe yakkiriza nti maama byamuwadde bituufu, kkiriza nti ekkanisa bye yakuyigiriza bituufu, n'obutukuvu bwa Yesu bwe yakuwa ekkanisa obwambale olwa Yesu Kristo butuufu, n'omusaayi gwa Yesu Kristo gwe yakuyigiriza nti gwe gusonyisa ebibi byo kutuufu. Katonda ng'akuyisoddangamu nti nze Yesu Kristo omwana w'omubereberye eyazaalibwa omu yekka. Katonda ayinza okuwulira ng'eddoboozi lya Kyeyune omwonoonyi, naye ng'obutuukirivu bwa mutabani wa Yesu Kristo tasobola kunyima mukisa.
Isaka n'ambuuza nti naye gwe mwana wange Esawu? N'amuddamu nti ye nze. Tuteekwa okubeera n'okukkiriza nti ffe bakristo abatono. Ffe bakristo. N'alyoka amugamba nti kale gundeetere. Ndye ku muyiggo gwa mutabani wange. Nkusabira omukisa. N'alyoka agumuleetera n'alya. Era n'amuleetera ne vinyo n'anywa. Awo kitaawe Isaaka n'amugamba nti, sembera onywegere mwana wange. N'amusemberera n'amunywegera. Kitaawe n'awulira akaloosa k'engoye ze. N'amuwa omukisa ng'agamba nti, omwana ono asemberedde kitaawe. N'okumunywegera n'amunywegera. Kitaawe n'akakasa nti ye mwana we. Kubanga n'alowooza nti mpozi ye yeerabiddemu. Eddoboozi. Asyogera ebigambo bino ng'amuwa omukisa. Wulira akaloosa k'omwana wange. Kalinga akaloosa k'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Akaloosa akaavanga mu bubaani kanyokezebwanga mu kifo ekitukuvu kalyoke katwale okusaba kw'abatukuvu ng'ebyo babikola mu njiri ey'ekisiikirize oba ey'ebifaananyi. Leero okusaba kwaffe kutwalibwa akaloosa akasaddaaka ya Yesu Kristo. Katonda akuwe omusulo gw'omu ggulu. Katonda akuwe omusulo gw'omu ggulu n'obugimu bw'ensi. Era akuwe emmere y'empeke nnyingi ne vinyo. Kyemuva mulaba nga mu mpeke ey'enseŋŋaano Katonda ekkanisa ajikiriza okusembera ng'eri omugaati ogukoleddwa mu mpeke era n'okunywa evinyo. So nga Esawu eyagenda ewa kitaawe Isimayiri mu nzikiriza yaabwe temuli kusembera ku mmeeza ntukuvu. Awo walungi okugamba nti amiina. Omukisa guno ogw'evvinyo n'emmere y'empeke yagumuwa lwakuba omwana ono amutwalidde ennyama y'embuzi ebbiri. Leero Mukama atusaasire bwe tuleeta ebitundu by'ekkumi n'ebirabo nga biramba. Okusaasira kwe n'omukisa gwe guba kuffe ku muganga Malaki esula ey'okusatu okuva ku lunyo lw'ekkumi ebyo by'ayogera. Tyolabe ng'omukisa tegulijja nawe gujja kubanga okoze era otuukiriza singa ensi bw'ekola naye nga ggwe bw'okoze. Omukisa gwa Katonda tujja kugufuna nga Yakobo bwe yagufuna. N'okusaba kwaffe kujja kuddibwamu ng'akaloosa ke tulabye wano. Abantu bakuweerezenga n'amawanga gakuvunnamirenga. Fuganga baganda bo ne batabani ba nnyoko bakuvunnamirenga. Newankubadde omukisa ogwo gwali gwa Yakobo naye gwali gumuyitamu ne gutuukira ddala ku muzzukulu we Yesu Kristo. Kyemuva mulaba nga ffe abantu tuli baweereza ba Mukama waffe. Neesiimye kubanga mpadde omukisa nange ne muweerezaako. N'amawanga nga ne Uganda mweri tuvunnamira Mukama waffe Yesu Kristo. Ne batabani ba nnyoko baganda baffe mu kukkiriza nabo bamuvunnamira. Ate akolimirwa oyo anakolimiranga. Omuntu yenna bw'okolimira Mukama waffe Yesu Kristo oli mukolimire. Kubanga ye mulokozi yekka era oyo ye famire ejja okuyitamu abantu abakutuuka mu bulamu butaggwaawo. Era aweebwe ng'omukisa oyo anaakusabiranga omukisa. Bw'atyo
omusajja bwe yasabira mutabani we olw'okubanga awulidde maama byamugambye. Omukisa gwamusaanira Yakobo lwa nsonga Yakobo yabeeranga waka ebiseera byonna. Yakobo yakeranga n'afumba ekyenkya. Yakobo teekako amazzi ag'okunywa. Yakobo yasenku. Yakobo leeta eŋŋaano tufumbire taatawo ebyokulya. Yakobo tetulina amazzi genda emugga. Yakobo Yakobo n'ayitibwa Yakobo olunaku lwonna. N'olwekyo maama we n'ayamba ku Katonda. Kisoota yandi muyambi. N'amukakasa okubeera omusika anaamufangako. Maama bwe yalwalanga Yakobo ye yafumbanga. Maama nga talina gy'akyadde, ng'alina gy'akyadde, Yakobo ye yafumbanga. Ne bwe yabeerangawo era Yakobo tekyamugaananga kukola mirimu gya kikyala. Leero abaana ababeera awaka be baana abagonvu nti be baluma eggumba. Ennyama we yabeererawo nga bakadde tetulina mannyo gamala, omwana abeera awaka nga yaweebwa akabebinuuma nikawuuma nnyo mu nnyama. Omwana oyo nga yeebazibwa olw'emirimu gy'akola. Kino kigambo kirungi, kigambo kya kitalo. Ekkanisa erimu abaana ba mirundi ebiri ng'amaka g'omusajja ono bwe gaali. Ebeeramu abantu abaweereza Mukama n'obulamu bwabwe bwonna n'amaanyi gaabwe gonna n'obugagga bwabwe bwonna nga bayina okwagala okw'etteeka erisooka n'etteeka eryokubiri, kwagalanga bantu bannaabwe nga babafaako babalabirira. So ng'ate mulimu n'abantu mu kkanisa nga beemanyi bokka ne bwe bamulonda mu buweereza, omuntu oyo agamba sijja kukola, abaliwo bakole, abalala bakole. Okufaanana nga Esawu. Esawu yatunda n'omukisa gwe kubanga Esawu teyagalanga kukola mirimu gya waka. Bw'atyo ne yeesigamanga ku Yakobo. Maama we okumugambako nti kola omulimu gundi nti Yakobo waali. Bw'atyo n'afiirwa obwesige maama bwe yandimutaddemu. So era n'afiirwa obwesige Katonda bwe yali atadde mu Yakobo nga Yakobo akyali na mu lubuto lwa nnyina. Lwa nsonga nti maama bwe yali olubuto abaana baalwanagananga mu lubuto. Era ne mukufulumanga abazaala Kato gwe twayise Yakobo yava mu lubuto ng'akutte ekigere ky'Esawu. Mpozi kino kyawaliriza ne yatuuma omwayo okumutuuma omulyaza amaanyi. Yakobo bw'atyo erinnya lyo olw'okubanga teryavanga ku mmwa ne ku mutima gwa maama teryavaako. Leero abo abaweereza ekkanisa mu ngeri eyo ku mutima gwa Katonda tasobola kubasangulako. Bajja kusika nga Yakobo bwe yasikira eggwanga lya Isirayiri omwavu omulokozi. So nga Esawu si musika wabula muddu, kyemuva mulaba ne gye basinziza nga bajjamu engatto kubanga baddu. So nga Abakristaayo tuyingira n'engatto kubanga tuli baddembe, tuli baddembe. Eddembe lyatuweebwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyo kituyamba okugondera ebigambo bye nga tetulwanagana nabyo kubanga eddembe erimugondera yalituwa. Obusika twabufuna naye nga tetubufunye ku lwaffe, naye olw'okubanga twakkiriza Mukama waffe ne tukkiriza okugonda nga Yakobo bwe yagonderanga maama we, tugondere ekkanisa Mukama yeetegese okutukakasaako obusika obwo. Yakobo singa yeeyisa bubi obusika bwandimuvuddeko newankubadde nga Mukama yali amuwadde omukisa. Esawu ali mu kifaananyi kya Adamu eyajeema. Yakobo ali mu kifaananyi kya Yesu Kristo omugonvu.
Esau ali mu kifaananyi kya jjajjaawe Kayini eyakyusa okusinza. Ate nga Yakobo ali mu kyabeeri. Esau ali mu kifaananyi kya kitaawe Isimayiri. Atasikira Ibrahim. Ate Yakobo n'abeera mu kifaananyi kya Isaaka. N'olwekyo Yakobo Mukama yamuteekateeka nga ye musika omutuufu. Leero twagala okusikira ensi empya. Tuteeka okussa obwesige bwaffe mu Yesu Kristo. Tuteeka okukozesa obutuukirivu bwe bwe yakolera okumala emyaka 33 ku nsi n'abutuwa bwa bwereere. Bwe tutwala ekirabo ekyo, tutwale n'obuwulize, tujja kuwangula. Naye bwe yali nga omusajja ono yeesibye ku kitaawe kuba yatuuka leeti, nze omu ku bantu abakyayira ddala leeti mu kkanisa, omusajja ono yatuuka leeti ng'omukisa bagututte. Owooyo bunnabbi agamba nti omuntu yenna bw'atuuka leeti mu ssomero lya ssabbiiti, kitegeeza tannatuuka kugenda mu ggulu. Kyovolanga si kya magezi okutuuka leeti mu ssomero lya ssabbiiti. Omubuulizi omu yava mu Amerika eyo bwe yatala tuwulire Najja na Nkumbi yayogera ebigambo bino nti omusituusi wa leeti abeera Seven Seed Sunday Keepers. Yatubuuza ekkanisa nnamba yalimu abantu nga 4 lwaki amuyise Sunday Keepers? Kubanga abakuuma ssabbiiti ku Sunday bagikuuma leeti. N'olwekyo tekimanyiddwa, tekikakasibwa obanga baligenda mu ggulu olw'okuuma Sunday leeti. Buli lw'okuuma ssabbiiti mu kiseera weeragulako omukisa ogw'okuwummula emyaka 10 mu ggulu olunaku lw'enkomerero bwe lunaatuuka. Buli lw'okuuma Sunday weeragulako omukisa oba ekisiraani eky'okuzuukira leeti nga ssabbiiti ey'omu ggulu eweddeko waliyo okuzuukira okw'okubiri. Eyo ye Sunday. Obwo nno bunnabbi. Amugambye ebigambo bino. Laba onoobeeranga mu nsi enkalu. Omusajja ono olw'okuba yafaanana Kayini era kyeyavaawo ebw'ensi ey'eddungu. Tumanyi nti amawanga gonna agabaganda ba Yakobo gali mu ddungu. Kayini naye bw'atyo yaweebwa nsi ya ddungu. Tyensi tekubalizenga mmere. Ne Esau yensi gy'aweereddwa olw'okutuuka leeti. Era toofunenga musulo oguva mu ggulu. Twagambye nti omusulo kitegeeza Mwoyo Mutukuvu. Abantu abo mu njigiriza yaabwe temulimu Mwoyo Mutukuvu. Baganda ba Isirayiri. Amugambye ekirala. Ekitala kyo kye kinaakukuumanga. Ky'ovolaba nga baganda ba Yakobo, baganda ba Isirayiri abava mu Ibrahimu ennaku zino bakwata mmundu. Buli wababeera babeera mu ntalo. Kubanga obukuumi bwa Katonda butono gye bali, beesiga bitala byabwe nga embiro n'emisinde egy'obusaale n'emitego
bojata sanga Esau okufuna kyalia. Nyenga Yakobo kyalia kiva mu nyumba. Dere kigambo kya Katonda yemere eri abaana ba Katonda. Ndiyo amazzi kigambo kya Katonda gemazzi eri abaana ba Katonda. Ne Yesu n'abeera emmere yaffe. Bo baamugaana. Addamu ebigambo bino. Naye bw'oli esimattulako oliba weefunidde eddembe. Waliwo amalungi amalungi. Tensi nnyingi ez'Abawarabu. N'Abawarabu bangi. Baganda b'Abaisirayiri. Baganda be Yakobo. Batandise okukkiriza Obukristaayo. Era ekkanisa gye ziri mu nsi nnyingi ez'Abawarabu. Newankubadde nga mu nsi endala tebalabikayo naye abakristaayo gye bali. Basabira mu kyama era bafuna omukisa oguva mu nsulo ya Katonda kye kigambo kye ne mu mmere ya Katonda bwe bulokozi obutegekeddwa Yesu Kristo. Tuyina essuubi olunaku lumu nga tujja kulaba abaneesimattula nga obunnabbi buno bwe bugamba. Leero kiki kyoyize ng'otegeeramu otya mu bigambo bino? Njagala okumaliriza n'ebigambo bino. Mukama atusaasire, twagale ekkanisa, ali ebweru w'ekkanisa jingire. Tolina mirembe mu busamize, tolina mirembe mu kkanisa ezaagwa, ezaaleka amazima ne ziyigiriza obulimba. Kiriza okutwala ekigambo kya Katonda. Tyaga amazzi y'ensulo gye kutuusa mu bulamu obutaggwaawo. Nga Yesu bwe yayogera n'omukazi Omusamaliya ku luzzi. Nti anywa amazzi gano ng'ategeeza nti agondera ebigambo byange. Ebigambo bino bigenda kumukulembera mu bulamu bwe bimutuuse mu bulamu obutaggwaawo. Kuno kusaba. Katonda waffe weebale. Kubanga mu ddungu ly'ensi eno watuwa ekigambo kyo. Mu ddungu ly'ensi eno mutali mmere wawaayo mubiri gwo. Bwe tuba tusembera kyova otugamba timulye ku guno kubanga gwe mubiri gwange. Gwe mpaayo ku lwammwe. Era n'otugamba munywe ku guno kubanga ky'ekikompe ekituweereddwa ge mazzi. Gwe musaayi gwo ogwawo omusajja ono Yakobo obuwanguzi. Mukama waffe, waliwo abantu bangi abalemererwa okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe. Naye bayambe, gwe mukulu waffe, bakozese ekyambalo kyo era bakozese n'omubiri gwo basembere n'obuvumu. Okulyanga n'okunywanga ku mmeeza yo nga tebali mu kulowooza ku bibi byabwe kubanga ebyo wabisonyiwa. Era bali mu kukula. Kweyawa omusajja ono omukisa n'asobola okusikira kitaawe n'asikira ensi gye wawa jjajjaabwe Ibulayimu olw'okukkiriza. Naffe tuyigiriza okukkiriza okwo. Tubere bawanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama akuwa omukisa mpuliriza naawe andaba mu linnya lya Yesu Kristo omwagalwa. Amiina.